Mufuna bye mufuna namwe musirika, namwe mufuna bye mufuna namwe musirika. Ate enkulaakulana twetaaga kuŋŋaanya kyalo kyonna. Agange nze Nanso Agnes bayita ababiri Kigezi Maddu Ggomba kyabalembya. Okusoomoozebwa kw'ensanga kwe kuleeta ssente, nga buli bwe baleeta ssente ffe abamu tetufuna. Balabamu abagagga bawa abaana baabwe n'abazzukulu n'embwa baziwa, ffe tebatuwa. Kyokka omuntu n'obeera nnamwandu ng'osobola okufuna ssente n'olabirira abaana bo, naye ne bazikumma. Babeera batubuuzaabuza buli budde. Nze natandika ne ssente za parish model mu kusooka, nga bakatandika okukola ki, okugaba ssente za parish model, naye ne bazinyima mpaka na leero tebazimpanga. Babeera bambuzaabuza, kyokka nga ate banzijjako ssente bazirya. Lwaki balya ssente zaffe? Bakujjako mmeka? Bakanzijjako 20,000. Lwaki banzijjako ssente zange nga bamanyi tebagenda kumpa? Baŋŋambe kimu nti ssente teziriyo, tetujja kukuwa, nkiveeko manye nti nno ndi nnamwandu mpaka te naye mpaka lwe nnaafuna ezirabirira abaana bange. Lwaki babeera batubuzaabuza? Balekeraawo tubuzaabuza, batuwe ssente. Bwe baba tebazituwadde n'abeewaabwe balekeraawo bbawa. Kati bayunzeemu abalala 5, kyokka ffe tetuyina. Babagamba bati Batugamba mbu mulindeeko ekisanja ekijja, mbu luutu ejja gye bagenda otuweerako, mbu ate eno luutu eweddemu, mbu bali be baasooka, ng'ate nze natandika n'abaasookera ddala bennyini. Ne batuuka ne baŋŋamba nti bagenda kumpa kuzaayongerwamu, kuzeeyongeramu, nazo tebaazimpa. Kyokka ne kati namugamba kuva dda nti munnange njagala ssente, njagala kukolerera baana bange kuba bamulekwa. Yagaana mpaka na leero tampanga ssente. Baani ababigamba? Ababiŋŋamba kuliko abantu babiri, bali abantu babiri, Musiraamu ne Mukasa, be babitugamba. Kyokka bo baawa abaana baabwe n'enkoko kumpi babula katono ziwa, naye ffe batummye. Lwaki batumma? Olw'okuba balaba tetulina atulwanirira. Erinnya? Amannya nze bayita Agnes Nansove. Bagira ate enkulaakulana bw'ogigatta n'ebyobufuzi, bassebo ne bannyabo, ekimu ku byo lazima kirina okufa, kubanga munnabyabufuzi ayogera bingi nnyo okutamisa enkulaakulana, ye ayiseewo ekiki. Ate nze ow'enkulaakulana nkuga nti affe ffe tugenda mpola, era enkulaakulana esobola okumala emyezi 4 nga kyewayagala tonnakifuna, naye lazima bwe kijja kijjira ddala nga kyekyo. Teri kintu kisinga maanyi ng'obudde bwakyo butuuse. Naye munnabyabufuzi asobola okwogera bingi nnyo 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 nnyo, kubanga yenna kyayisaawo. Naye kati nze nandibadde sirina kindeeta eno singa mukyala Jovia teyawaguza, era mbadde nsaba tumukubireko mu ngalo. Bank of Mao ziriko, Bank of Uganda. Enkulaakulana tesosola mukyala, tesosola mwami, tesosola president, tesosola atali wadde kabaka. Okitegeera? Naawe ogyetaaga. Mwani yabaga nti abasajja balina okuba bokka ne ssente? Naffe abakyala tuzeetaaga. Gwe obeera ne ssente obutuka eyo twavayo dogamba onoonya omusajja omugagga enyo, gwe omugagga wala obutuka oba ofuna ensimbi. Ssente tuzeetaaga mu buli bulamu. Tolina kwawukana na ssente, olina kuba oti ssente. Okitegeera? Kubanga omwami ajja kufuna ekizibu. Waliwo awo neiba wange omwami yafuna stroke, yabadde ayazina buli kaseera, naye kati netugenda okula nga tetukyamuwulira bwayazina. Kati mba ndi awo nga Woyitira okutuuka ku ekyo ky'oba oyagala, obeerawo ng'oli mwebafu, naye ng'okola ki era nga n'obwongo obulina obusobola okukikola, naye okutuukirira oyo, okuyitira ku oyo asobola okikutuusaako, maama tetubafuna. Tubalaba akaseera k'obululu nga bw'obyogedde, kubanga obimanyi, naye bamala okunoonya obululu bamala nga bakola ki? Kati wali ewaffe si wala, naye ffe ekyo sikimanyi. Ewammwe wa? Ffe tuli baawo mu Kirasi, tulinawo groups za bulijjo ez'abagundi ne groups endala, naye tetubitegeera. No, Jovia, lindako. Kati it's like this. Erinnya Nakalanzi Jovia, nva mu Kigezi Maddu Ggomba. Enkola eno eya PGROW tulabira ddala ng'eyinza okutuggya ffe nga bannabwegassi, tulabira ddala ng'eyinza otuggya ku nkola eya wansi eyo ate tutuuse ku nkola ey'oku ntikko. Nyanze Wetaka John Bosco. Era tusanyusa nnyo okuba nti muzze ne mutukyalirako olunaku lwaleero. Kitusanyusizza nnyo kubanga era omulamwa gwe mutambula nagwo naffe gwe tuliko, nti tukoseddwa nnyo ebintu bye twogerako bya banka. Abantu tugezezaako okulaba nga tufuna obuyambi, okulaba nga naffe tusobola okweyimirizaawo, okuyimirizaawo famire zaffe n'abaana baffe n'ebirala, naye okuyita mu zibanka interest rates zibeera waggulu, ate wesanga nti ne conditions olumu ze batuwa ffe abantu ba bulijjo tuziyinza okutubeerera enzibu okulaba nga tuzituukiriza, newesanga nga maybe eyanoonya obuyambi omaliriza nga ate ekikyo ekyandibadde kyoyongeramu amaanyi kisobole nkyo okuyamba ate kyekikoze eki kyekigenze. Bwe twategeera ekyo ne tusawo ne tugamba nti nedda, kyekiseera twekolemu omulimu katono ke tulina tukateeka awamu, tusobole okuyamba omu, tuyambe omulala, tuyambe omulala, tusobole okuba nga tuyambagana, ate tusobole okuba nga katono ke tulina ate tekagenda bugenzi okuyita mu ngeri eri gye tuddukira mu banka wano nawali. So kwe kulaba nga omulamu ogwo gwe mutambula nagwo olunaku olwaleero naffe gwe tuliko. Kitusanyusizza kubanga tutandiseewo ebibiina ebyenjawulo mugomba muno mu bitundu ebyenjawulo, naye ngaebibiina ebyo kyetwagala kwesitula, naye challenge gye tulina nti tetufunye bantu abasobola okutukwatako okulaba nga batusitula okutujja ku level gye tuliko, okulaba nga batuteeka ku level endala tusobole okuba nga tutambula okwewala bizibu biri bye twadduka mu zibanka ne ba money lender, kubanga money lenders tulina abantu abamu nga ba money lender, naye maybe tebali authorized by the government okulaba nti basobola okukola ki, okuwola abantu sente. Interest ze bateekawo yeteekerawo ye, kubanga gwe oli muki mu buzibu, weetaaga sente, newesanga nga sente zakusaba ziri waggulu nnyo. At the end of the day nga maybe kyotasobola nakola ki kutuukiriza. Kwe kulaba nga tutaddewo obwegaasi obw'enjawulo okulaba nga tusobola okuva mu, naye kyetusaba gavumenti, ebitongole bya gavumenti ebyenjawulo ebisobola okukwatizaako abantu ba Uganda mu bitundu ebyenjawulo byandibadde bivaayo ne bigenda mu bitundu ebyenjawulo ne biraba bano batandika ekibiina, omulamwa gwayo guli ku ki, kiki kye batandiseewo, batuuseewa, naye beetaaga ki, ate nga tebayise mu kukalubirirwa okungi okuteekawo process ate empanvu ennyo eyinza okuba nga ebazitoyero, ate genda Kampala, ate dda wano, ate byetaaga kuteekamu sente, kugenda kumaliriza nga ate eyandibadde ayambibwa ate tayambiddwa. Programs ennyingi ezizze ng'eza gavumenti eno zo zitambula ziti? Nze okuba nti sirinaako gye nganyuddwamu, nenga nti oba nafunako ekintu bwe kiti kya gavumenti, oba embizi oba enkoko oba ki, sobola kubuulira nti bwe ziti bwe zitambula, kubanga kintu singa okibeeramu osobola kubeerako nekyosobola okwogera, naye kyontabeerangamu kizibu nnyo okuba nti osobola kukikomentingako, kubanga mu kitundu gyendi sirabanga kyeŋŋamba nti baleeta enkoko ne bazigaba. Maybe waliwo bempulira nti oba emwanyi ebiki maybe, naye oyinza okwesanga kati nga nze kankubuulira amazima, ndi mukozi muno gomba si mwenzaalibwa, naye ndi mu Uganda mwempeereza. Nsuubira nti pulogulaamu ezo bwe zijja ffenna twandibadde era tukola ki, tuziganyulwamu, naye oyinza okwesanga nga maybe ezimu tetumanya na wezituukira, tetuziganyulwamu, netumaliza nga ate tetulina kyamaanyi kyetusobola okwogerako nti pulogulaamu eno yayamba kino nakiri, ng'ogyeko eziri geno maybe ezo oyinza ogamba nti maybe bateeddewo ekintu bwe kiti, eddwaliro biki esebo. Erinnya? Wetaaka John Bosco. Bagenderera okufunayo sente. Mukama wange, erinnya nze Wiheye Kenneth. Ensonga y'aba money lenders ne banks ez'enjawulo zitumazeeko emirembe mu bitundu byaffe eyo gye tubeera, okusingira ddala ma banks. Banka ogendamu ng'olina obwetaavu obwagala akasente, naye n'ofundikira nga n'obwetaavu obubuliddwa otya. Ogenze mu banka ekuwadde 5,000 oje osoboleko okubeera nekyokola, naye bambi 5,000 obwo ne butuuka ne butuukira mu mbeera etali nnungi, okugeza nga olwazizza nga sente ziri mu nju, wakazijja mu banka, mukazi wo agenda yeetaaga kulongoosebwa mu budde bw'okuzaala, olina okukwata sente ezo, of course zikole ki, zikuyambe. Ogenda okufundikira ng'ate ekigendererwa ky'okuggyayo sente, oba wali oyagala kulima oba oyagala kulunda, kikoze eki, kigaanye. Banka tebuliiriza nti oginnyonnyole nti awo omukazi yali agenda kuzaala mu ddwaliro ne banzijako 2,000, ku 5,000 bwe mwampa najjako 2,000 nenkola ki, nensasula wa sente, ate emanja nekola ki, nensuka. Si buli muntu eyewola sente nti alina bbiri tekola ki, ekozesa sente. Newola 2,000 ate nenfundikira nga nemeddwa okubukozesa obulungi, amagoba g'obukadde obubiri ne gansuukako, ate nenfundikira nga kati newaka. Ntandise okuddukayo, abaana tebakyandabako. Lwaki? Nti obukadde obubiri n'amagoba bikoze eki? Binnemye okusasula. So mukama wange, awo wensabira nti singa gavumenti ebadde erina erina program ng'eno. Naye ndonda kuba ne programu za gavumenti nazo zitusobedde ffe ab'omukyalo. Eno ziyamba abo abaafuna edda oba ziyamba abo abesobola. Kati ffe abawejjera abali eno wansi, puroguramu za gavumenti abamu tulemeddwa okuziganyulwamu. Lwaki? Tulina access etuuka ku abo abakulu abakolaki, abazigaba. Kati ngeno puroguramu gye mulimu embizi n'enkoko, biki bye mugabe mu gundi eyo zegaba, nayo bigenda kujja era of course bigenda kutuukira ku banene. Lwaki? Nti be balina access. Kati ffe aba wansi bigenda okujja, wemba nga ndina wakufuna enkoko 5, nfunako enkoko 2. Lwaki? Process zeyitamu nazo ki nfu. Source etuuka entuufu ku ground wano wansi wano, process eyo nayo nfu. So tusaba gavumenti. Babatagaza, babazze eno, babazze eri, naye nga nze okuva mu ofiisi entwala ya NRM Elders League tetwawukana bwegassi, kubanga formation of SACCO, it is a culture. Buli we tubeera tukubiriza abantu baffe beeterekera obusente bwabwe, babeeremu nga bo basobole okukuuma akalulu ka muzeeyi nga balina akaseko ku matama, kubanga tosobola kugamba muntu nti londa gundi ng'ate no money lender amuyiribya. Naye bw'omusomesa butya bw'ayinza okwekulaakulanya n'okweterekera akasente ke kamubeeremu nga musanyufu nga batunulidde member of parliament, kimuyamba nnyo, kubanga sente za Uganda teziriiko ga nti Bank of Mao, Bank of and the Bank of DP, Bank of biki. Za Uganda. Buli muntu yeetaaga obwegassi bumubeeremu bunyikize paka 2026. Elders League kyekola, ewa abantu ebisolo, akasente, kubanga SACCO kitegeeza ssente. Ebayigiriza okwerundira, ebasomesa okweterekera. Gwe mulanga gwaffe era kwe kukungujja okuva eri nzije mbongeremu ate okuchanging mindset, babeere nga batambulira ku page yemu kyetuliko okulwanyisa obwavu ne President Museveni nga bwatugamba.